abakola kunonyereza kuwanvu nyo valima roku nonyereza oko nebesanga ndabagala obukugu obwabakulira Institute ya Cancer de Mulago era nebatusindika natwalibwa e Mulago mu Cancer Institute era nga ndowooza waliwo yakikonyeeko ne nabo ne bakola okunoonyereza nga kwonna kutunuulidde obusomyo obubeera mu magumba busomyo ng'obulwadde mwe bubadde bukola ki bulabika ng'obuva na gye buva era bwe bakola bone marrow biopsy nebalaga nti waliwo ekizibu mu busomi obwo era ng'omusaayi gwe gubadde mutono bwe bubadde bumu ku buzibu bwe abadde anemic kubanga omusaayi guva mu busomi obwo bwe bukola omusaayi naye kunoonyereza kwe bakolera tekwatuuka ku nkomerero abadde waakuddayo wiikendi ejja bakole okunoonyereza okweyongerayo okw'enkomerero oboolyawo nga byeyogera ye mulwana nti yaweebwa obutwa ekikulu mu kyo kiri nti obulwadde obwo obw'obusomyo n'obutwa nabwo bukola ki bubuleeta era abantu abangi ne muganda wange ennyini yafa SARS yafa lukimia era naye tukkiriza naye yafuna obutwa bwe yaweebwa mu kkomera naye nga obutwa buleeta obulwadde obwo obwa lukimia so ekyennaku Adamu agenze ng'okunoonyereza kwennyini tekunakola ki tekunabala kuggwayo naye nga kibadde kimaze okutegeerekeka nti obuzibu bwonna obusinga bubadde buva mu busomyo obw'omu magumba geo abaagala obaoliawo okumanya ebirala ebyeyongerayo kubanga awo nange okutegeera kwange wekkoma musawo abadde amulabirira bamuyita Dr. Dumba awo e Mulago mukugu mu bintu ebyo bye njogeddeko abasawo bonna babadde bamujanjaba beewuunya nnyo bwe baawulira nti afudde kubanga n'ebyo byonna mu kunoonyereza kwabwe teri kyali kibalaga nti obulamu bwe buli kumpi kukola ki kuggwawo tekyaliwo so si kyajja nga kikangabwa ky'amaanyi gye tuli ffenna teyalina bulwadde obwamuliko obulaga nti asobola kufa era nange bwe nawulidde amawulire neekanga nnyo naye ne bangamba nti olunaku lwaliro oba lwa baraza baraza obasa baraza ndowooza yakwatibwa engeri y'ekiddukano nekyeyongera ne bamuleetera omusawo awaka n'agezaako okumujanjabira waka ate ekiro bw'aba nga agenda kweyambako n'agwa teyasituka ate n'afiirawo kitalo nnyo kitalo ddala kiri kye nagambye nti obulamu tubuja eri katonda erawo katonda gye tukola ki gye tulina okudda abasawo bajanjaba naye awonya yaani ye Allah so Adamu bw'atyo bw'agenze era eddibu lyalese ly'amaanyi nnyo Adamu obulamu bwe nabwogeddeko ng'obutulaga obutusiigira ekifaananyi kya mirundi esatu ekifaananyi ekisooka bannange baayogedde ku mulimu luweero wano gwe yakola kulwanirira enkyukakyuka eyaleeta gavumenti emu abantu abaafiira wano mu luweero twayango baawerera ddala 5,000
nari wonze abanji abanji nabala bakonda maso nga bafu abanji bafire eri mu lukola bwe batulumba eno 82 nga amaanyi gayitiridde kwe kusenguka abantu bonna ne tusala mayanja ne tugenda mu lukola lukola teri mmere era n'abanji bafa njala si masasi kubanga mu lukola teri mmere n'akamu bane bafiireeyo bangi nnyo naye nga bagumu ne basaliriza ne bakomaweno munda okwewaayo luweero kwe yeewaayo okulwana kwe yalwana abantu abaafa kye bafiiririra nga baali bagamba nti basobole kufuna eggwanga lye bafuga bo bennyini eggwanga lye balinamu obuyinza eggwanga lye basobola okugabana kyenkanyi ku by'obugagga n'emikisa gyonna egibeerawo mu nsi yaffe banaluweero kye baalwanira Adamu Mulwana munaluweero yayingira ekibuga Kampala nga mwana muto nga n'okusoma takoze eki tasomye kubanga eggwanga lye terisobodde kukola ki kumusomesa bulijjo ngamba nti mwami Museveni ono yakulira mu biseera eby'abazungu eby'amatwale g'abazungu yali ava mu maka maavu naye gavumenti y'amatwale n'emusomesa n'atuuka waakola ki wali olwaleero singa Museveni yazaalibwa mu mbeera gy'atadde mu ggwanga lino nkulayirira singa ali mukyala eri nga yafiirayo dda n'embunzanga ku mbeera gy'akoze eki gy'atadde mu ggwanga kiseera ky'amasomero abaana okuddayo naye ng'abanaddayo be batono kubanga ebibatwala tebikola ki tebiriiwo n'osanga abaana mu primary mu secondary baba banja bukadde busatu bwa fiizi bukadde busatu bwa ataano emu ku mulembe gw'ataddewo so mulwana asiiga ekifaananyi ekyo ku bajjajja be abaalwana bataata be abaalwana bafiiririra eggwanga eggwanga lyali terisobola kumusomesa ekyokubiri kifaananyi kyasiiga oba enkuba eyagala kututaataganya